abakoze obulungi ebigezo bya siniya eyokuna bakyagenda mu maaso n'okujaguza olw'okuyitira waggulu ebigezo byabwe. Mu district MPG, essomero lya MPG Mixed Secondary School, omuyizi Bosa Giraudin afunye obubonero 8/8 era atubuulidde ekyamuyambye okuyita obulungi. Lord, who has enabled me to get 8/8, then I would like to thank the King of Buganda because I've been a beneficiary of Kabaka Education Fund. I would like to thank him so much. May Allah protect our King. Abakulira essomero lino nabo boogedde ekibasobozesezza okukola obulungi. Abasomesa bakoze mulimu gw'amaanyi, abazadde mulimu gw'amaanyi, aba Board of Governors ate n'abayizi bennyini bafuddeyo buli omu li stakeholder, tubeebaza. Mu ngeri emu n'abayizi ku ssomero lya Lumuza High School bafunye essanyu olw'abayizi bannaabwe abayitidde waggulu. Naye abayizi baffe bonna bayise bulungi. Results muzirabyeko awo. Akulira essomero lya Lumuza High School e Katende, Lusiba Yusuf, agamba nti abayizi baabwe basobodde okuyitira waggulu era yeebazizza Allah olw'okubasobozesa okuyita obulungi. Bafunye first grade 2/3, second grade 2/7. Basatu bokka be bagenze mu third grade. Twebaza Katonda olw'okukola obulungi bwe kuti. Kwa byonna nga bimaze okukolebwa, Katonda yateekako sitampu ne bivaayo nga byabadde obulungi. Twebaza abasomesa baffe abakola obutaweera, bakolera mu mbeera ya kuteebalirira naddala mu kaseera akasembayo ng'abaana batali mu siniya 4. Mu ngeri y'emu ku ssomero lya Kakungulu High School e Bombo, tusanze abayizi, abazadde wamu n'abasomesa bali mu kujaganya olw'okuyitira waggulu ebigezo bya siniya 4. Nafunye 9 aggregates ku ssomero lya Kakungulu High School. Nebaza Mukama kuba yansobozesezza, nebaza abazadde bange, nebaza abasomesa okusingira ddala ekyemu waffe. Nsobozesezza okukola wentyo. Environment nungi, laboratories, library. Tulina abasomesa batwalanga abaana baabwe keeya. Okusobola okuyita, bataddemu nnyo amaanyi mangi mu baana bano obutabasuulirira. Kale n'olwekyo nsaba mutwongere abaana Kakungulu High School bayina eddiini ate bayina keeya. Omutandisi w'essomero lino Matovu Juma Kyeyune nga bali wamu n'omukulu w'essomero Ssekajubo Abubeeka bagamba nti bataddemu amaanyi mangi abayizi okuyitira waggulu wamu n'enkolagana ennungi eriwo wakati w'abasomesa n'abazadde n'abatandisi b'essomero. Ebibuuzo bino ebya siniya 4 byakwebaza nnyo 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 abaana bange abakoze omwaka guwedde ebibuuzo nti batadde ki ku maapu. Njakwebaza abazadde abasobodde okunoonya ssente mu bugubi ne baweerera abaana bano okusobola okubatuusa kumala ku ordinary level. Obasuubiza okubawa service ezisinga ku kibaddewo, n'olwekyo omwaka guno ate musuubire kinene nnyo okusinziira kwekyo ekisobozesezza okubeera nga tuyisa abaana abo. Ekisooka Mukama Katonda n'abazadde baffe nabo bali cooperative. Ku ssomero lya Atlas High School Regayaza nabo bayitidde waggulu ebigezo bya siniya 4 ng'abasinga bayitidde mu ddaala lisooka ate abandi ne bayitira mu ly'okubiri. Abakulira essomero lya Atlas High School Regayaza bategeezezza nti beekwasizza Katonda ssaako enkolagana ennungi gye balina n'abazadde era bye bimu ku bibayambye okuyita obulungi. Njagala okwebaza nnyo abasomesa, njagala okwebaza abayizi, njagala okwebaza n'abazadde abatuwa abaana bano ne batwesiga ne tusobola okubajjamu ekyo kye tufunye olunaku lwaleero era tuli basanyufu nnyo. Twafunye first grades ziri waggulu nnyo. Essomo eryasinze okukolebwa ly'essomo erya chemistry, biology ne physics, n'amalala gonna aga arts bakubidde waggulu. Mutwesige n'abaana bammwe. Kalikyulamu enkadde tugimazeeko na buwanguzi ate ne kalikyulamu empya tuli beteefuteefu okulaba nga abayizi baffe babeera nga bakubira waggulu. Ne ku ssomero lya Mutundu Young Christian Secondary School, abayizi n'abasomesa basagambiza olw'okuyita obulungi ebigezo byabwe ebya siniya 4 ebyatuulibwa omwaka oguwedde. Ku bayizi 50 abaatuula ebigezo bino, abayizi 15 bayitidde mu ddaala erisooka olwo abasigadde ne bayitira mu ddaala ery'okubiri. Singa dada abadde Katonda tekibadde singa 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 sing
tebibadde byangu byatuka ekiseera ne tuba nga kisobodde nga olwoli oweddemu amaanyi naye abasomesa baffe abalungi be tulina wano ku mutulo Young Christian Secondary School baatuzzaamu nnyo amaanyi era ne batusomesa nnyo okulaba nga okutuwa kubuna obuwanguzi bwe tutuuseeko nida ntuusa obubaka eri bayizi bannange nti okubuuza kikulu omusomesa watetegedde kintu tukirira omusomesa era asobola okuyamba mu mutimu. Akulira essomero lino Alyaija Goliath Kamendyaho yeebazizza abazadde olw'okubeesiga. Tulinamu muyizi gwe twasudde kubanga obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abasomesa abayizi baffe bayise bulungi. Ono asabye abazadde obutateeka baana ku nninga singa baba tebafunye bubonero bwe babadde babasuubiramu, agamba nti ekikulu kasita baba nga bayise ebigezo. Obuwanguzi tebuli mu kufuna first grade, second grade, third grade. Olw'okuba nti gavumenti yatuteerawo enteekateeka eno eya new curriculum nti abaana tusobola okubatendeka mu skills ez'enjawulo ate wano okumutunda ya Christian school tukikola. Abaana bano basobola okubeera abawanguzi newankubadde nga tebafunye first grade. Ate bwe tuddako ku ssomero lya St Joseph Nagalama, kibadde kijjobi ng'abayizi bajaganya olw'okuyita ebigezo byabwe ebya senior 4. Bano beebazizza abasomesa baabwe olw'okubasomesa obulungi. Abakulira essomero lino beebazizza abayizi olw'obutabaswaza ne bayita bulungi era ne basaba abazadde okubongera abaana kubanga n'omwaka ogujja era basuubira birungi byereere. 91 first grades, 2 second grades, 23, 8 and 8. Embeera bwetyo weebadde.